mpulira ngaga ina nimboro ke binene na mayumba agebei na komaona akubengombe ne bamugulira nga ku musango olusibe motoka najingiza naji parking na sese ya omuto neebaka watu nabawulira kijja kisabire kireme kutuuka uwo mukazi ali mukalina waggulu eliyo nebiwujja kitanda kitalo nnyo mazongoto ekiyigo nayo nagwo muzigo mulamba obateeka engatto mwabamuwe musasule emitwalo etaano omwezi gyemupangisa nayo ne wakalina eyi waggulu bateeka muki abamu balina ebiyigo ebikola massaagi nga neka music gyekali anaaba neka music gyekali ekyuma kyekimanya wekikwata nekitereza omugongo ku kiyigo mu bbaafu fatunabira oluusi ku biyigo bya bikongoliro bya biyinjayinja naye ng'omuntu alina ebyo byonna byenjogedde naye ebba bwe yakomyewo yasigadde muki n'asesa endabirwamu neyeebaka bwe bukyaku 12:11 era n'asimbulawo n'ayingirayo mu nnyumba okuyambala engoye ze ate oluusi tayingirayo kubanga engoye z'abasajja abamu ab'ebbeeyi tezibeera mu nnyumba zibeerawa alina gy'ayambalira ore pase naye abo toyinza kubamanya abaine ne motoka ebbiri n'omukyala avuga ye n'omwami n'avuga ye kati obamanyirawa bwe babeera ku mukolo nga guno gwa fundraising nga gubaddewo bonna basuka lumulaga nti kamala okwebuuza ku mukyala bange ng'akulimba tanana gyamubuuziza nze n'omukyala tuwaddeyo akakadde kalamba ne mugambe maama singa nafumbirwa oyo nga yamufumbirwa agamba nti katonda yamusuula ku kigambo omukazi ali mu chaci yemu yegomba yasimbye wali eggaali naye nga yagidde mu motoka nnungi yagisimbye awo balimu 40% abalala bagagga abalala te n'abaavu nabo sebo mukabira mu bwavu nebubakuuza akajiri musajja omwavu ne yatondowala yakuba emimiro yakolima yayejjusa era kale era ndikoze ntya ye kagamba n'okulira nga muzibu naye bali omu naye ate akubonyabonyezaawo mu 40% kaakati olu tuzigazaawo mumeka 10% bakakensa baazuulaawo jonole 10% abali mu highly effective marriages 10% kimu kya kumi buli obala amaka onole 10% bano mu research yabo kubanga bakola families ng'13 ne banoonya mu mawanga ag'enjawulo ne bazuula just 10% be balimu nga bali awo basanyufu bamativu mwe bali si kubanga tebalina bizibu naye kubanga ebizibu byabo babisalira amagezi ogamba oti awo kitulowooza nti amaka ago bawagano bamu bawakola ki b'omukazi bamugoba nga gundi akyamulina kubanga ye tebalina bizibu nedda sebo nabo babirina babisalira amaki esalira amagezi ate bo nabo tebakunyumiza byabwe bebuulirira ebyabwe ne babimalira awo ebibi wabitimba ku kyaki oba ne gyokolera kakati kyebaakola ne bakola ate study endala ne batunulira bane abali mu 10% balina bulamu ki obulamu obwabwe bwawukana butya n'obwabalala mwandyagadde okumanya engeri gye baawukana n'abalala buli lutalo lwengenda okubaako olunaku lwaleero lwonna twawukana tutya n'abalala nsobola nti okwalifayinga ngene mu eyo group nange mbeereko obulungi tulye silver jubilee golden jubilee si kubanga tewali bizibu si kubanga tuli bagagga number one kisome mbebulaniya 13:4 akakodiyo bo ke baakozesa mbebulaniya 13:4
agamba kansome mu nkyuse eno gye bampadde ejja kukyogera bulungi. Babaita Abebbulayi, Abebbulayi 13 olwokuna agamba, okufumbirigana kusiwengamu abantu bonna ekitiibwa, era obufumbo bukuumibwenga nga butukuvu, kubanga abakaba n'abenzi Katonda alibasalira omusango. Ekyokuyiga ekiri wano, baazuulanga abantu abali mu bufumbo obulungi be bakuuma obufumbo bwabwe nga butukuvu. Ekyo kiwandiise, be bakola batya? Be bakuuma obufumbo bwabwe nga buki? Nga butukuvu. Obutukuvu bwabwe buva ku ki? Nsobola ntya okuba obufumbo nga butukuvu? Mumpulirize bulungi. Ngolo kuwandika ngotunula keno. Gwagenda okufumbirwa, gwalowooza okuwasa, ndisobola ntya okuuma obufumo nga butukuvu? Kubanga baazuula nti ababukuuma nga butukuvu bali highly effective. Awo lwatu nga Musa akuuma ndiga, alunda ndiga, abaali awo n'alengera omuliro mu kasaka, n'asembera nga tamanyi yakumye muliro ogwo, agenda okulaba nga gwaka ate ebikola tebisiriira. Ekyo ne kimuwagira okusembera ennyo. Eddoboozi ne liva mu kisaka ne limugamba nti, Musa, tosembera bw'otyo, yamwe engatto zo, ekifo ky'oyimiridde mu kiki? Ekisaka kibeera kiti ekitukuvu? Kiki ekyakifuula ekitukuvu? Ansa nyangu nnyo, kubeerawo kwani? Katonda bw'abeera mu kintu kiba kifuuse kitukuvu, tugamba tutyawo? Eno Bible, ekigambo Bible, Biblos, Bibiliya, amakulu gaakyo is book, it means book, kitabo. To differentiate this book from other books, bayongerako ekigambo ekirala nti ekitabo ekiki? Ekikifuula ekitukuvu kirimu ebigambo bya Katonda. Amaka nga munadde obujjamu abagalimu, amaka ng'oyagala gabeere bulungi, gakuumiremu Katonda. Tugamba tutya? Gakuumiremu Katonda. Emu ku ngeri gakuumiremu Katonda, tuzze tuziyigako mu byemadde enjigiriza wali, gateekwa okuba amaka agalimu Katonda. Ekimu ku bireesa amaka g'ennaku zino okufaafaagana, tegaliimu Katonda, galimu bya bugagga, galimu bya balidaani. Ye Katonda bamulinanga bw'obeera ne bulubandi omusige ku mugaati. Bw'oba olya bulubandi ali ku mugaati, bw'oba olya bulubandi bw'oba olya mugaati, ekisinga obukulu gwe mugaati. Kaakati ne tuleeta Katonda ne tumusigako mpola mpola eno, ne tugamba nti tuli bakulisitaayo naye nga tuli bakaafiiri. Amaka gabeeremu Katonda, abantu ab'ekika ekyo. Lwaki amaka gabeeremu Katonda? Mu Matayo 19 olunyiriri lw'omukaaga, weewali olunyiriri lw'enjagala nkusomere bulungi, lugamba 19:6, obutaba babiri nate naye omubiri gumu, kale Katonda kiyagatta awamu, omuntu yenna takikolanga ki? Takyawulangamu. Awo njagala weewandiikire gwe alina notisi zo. Ani agatta abafumbo? Ani agatta abafumbo? Pasita Ziwaya agatta? Kajobaya abagatta? Ani agatta? Katonda. Kati bw'oba olina omukisa nga mukazi gw'otudde naye ye wuwo, mutunuleko mu maaso olabe, oba omuli naye munnange ne kanisa teri yatula na mukazi. Nze sinnamulabako oba yazze oba teyazze. Waliwo omusajja yabadde wano omukazi bulijjo ng'atula naye. Bagwiridde wa namwe mwakudde mu kukkiriza, mutunuleko tulabe. Balumi egwate munnange ne kanisa matankane.